Ezo sente entono kukyusa industry. Music industry yetaaga policy, si sente. Ekyo nzize nkibagamba. President Museveni amala budde okuwa abayimbi sente. Twetaaga policy. Abayimbi bali disorganized, tosobola kubawa sente. Twetaaga auditoriums, twetaaga theatre. Ezo sente ntono nammwe. Kati 13 biliyoni zibayambe ki? First of all, abayimbi muli disorganized, era mugenda zirwaniramu mu bbe nga bwe mukola. Rwanda kyeyakola leero, PSG eyambala Visit Rwanda, Arsenal eyambala Visit Rwanda. Twetaaga policy. Abayimbi mulina okuteekebwateekebwa. Obwo obusente mugenda bulwanira, era Kenzo musaasidde. Obwo obusente butono ku bizibu ebiruma abayimbi. Mwetaaga policy. Abayimbi mwetaaga ministry yammwe, Ministry of Art, Ministry of Art. Abayimbi babawe ministry, muve mu kusaba obusente obutono. Naye akati ku bizibu abayimbi be muyina, temuyina theatre. Leero theatre esinga obunene, National Theatre, etuuza abantu 300. Kati eyo industry ki? Abayimbi mukole policy, mutuule wansi mwenna, muve mu bintu by'okwerwanisa. Those petty petty issues, simanya Bobi Wine, Eddy Kenzo, tebibayamba. Mudde ku drawing board, mutaase omulimu gwammwe. Naye kati 13 biliyoni ku bizibu abayimbi bye muyina, kati mugenda zigabana mutya? Mwataddewo obusako. Kati obwo obusako bubayambe ki? Enkomerero, mu kifo kyokugenda ewa President ne mumugamba, "His Excellence, tuwe ministry," babateremu sente nga zitegerekeka. Kati obwo obusente bubayambe ki? Mwetaaga policy, mwetaaga policy. Abayimbi mwetaaga policy, mwetaaga ministry. Muli disorganized. Kati babawadde 13 biliyoni, mwasabayo 3, bakabawako 13. Naye mufune policy. Ogende wa President Museveni ne mutandika okugjayo obusente mu bulwanire. Gwe tolaba Dubayi kyekola ku ssaawa ya leero? Dubayi eri mupiira, Saudi Arabia ziri mupiira, kubanga kiri mu policy. Naye kati obwo obusente Kenzo bwe wajje, mugenda okwekuba. Abayimbi mugenda okweruga lwa busente obwo. Mudde ku policy, mufune ba technocrat, mufune ministry, Ministry of Art. Naye kati ne president naye politician, President Museveni, kati goloza esente zeyabadde temugenda kukola mu kalulu. Era abayimbi mulina okukola mu kalulu. Mwerwanisa, muli mu petty issues ezitabayamba. You are greedy. Abayimbi mulina omululu, kyova olabanga babakozesa nga mbwa. Temukwatagana. Kati Kenzo ne Bobi Wine muyomberaki? Petty issues, bintu bya kisiru. Instead of sitting down nga ba stakeholder, mutuule n'abamawulire. Abamawulire mugamba babavuma, temubawa ssente. Njagala dialogue wakati wa UMA ne federation, ba songwriter, mutuule wamu. Naye kati obwo obusente 13 biliyoni bugenda bayamba ki? Tewali. Era mugenda bulya mwerangire ngera bulijjo ebazibawa. Ne mugende wa President Museveni, mutuule naye, mukole kye bayita policy, mukole pulaani, then mugjeyo ministry, nga ministry ya art mwina ne permanent secretary ategeera ebya music. Kati mwali ewa Genosale, mwajjayo ki? Ntalo, ntalo, ntalo. UMA, simanya UPRS, simanya UPZMS. Ebyo abayimbi tebikyabayamba. Better wake up. Bwe munaaba muli awo.